za band ageza ko kwanga tulaga ko mibakoze byakoze ko mulo kubanga yibaza abagize akwe byafunyeke bitono nayo ngere kuba kungayole mu supporting ala tulaze duka mulirabye dunji dala deni tuchagenda basoro kwanga tumeza mu store wano nenda bajala bamwe bintu enaku zino Jovan tuwabade kula grandi ngabana bakuso muziki abachala chicha abachala abo oina bondi chinabo abachala ndoza mukama katonda watu ya chikola kubato sobola kugana muntu kukukola chikukwagala nabo kitegera kijja bwa katonda kuba banji bakinonya ne kibabula nabo kitegera abamune bagenda ko ne mundagu manyito sobola bigana kuba naenga tebabagala but with me ogenda okulaba nga tebanjagadde nga bampagidde nnyo bwe kityo reaction zize zibera ku stage abantu bakubukira nawe no babukira tekikosa family yo kati family kije kinzo kocha mchala o tatondo wala sirina nnyo mchala made sina bakufuna mchala bulungi nenga ninayo kakidi mama Roman tanyiga mama Roman simanyi kubengeri bwe sibera naye Oluso sobolo gamba anti oba nyigo batanyiga simanyi ya kuba simanya views ya kugamba I'm trying to know otomye kwango vude ku stage ne yembere bera o kitegera e vude matule makuyaya ni de security ya juri langeri ruda how safe are those people unadala abantu abembera mwagala okay safety ya bebera wa anti kakati bobo ya gadde muyimbi kali katugambe ni no mchala goba wanfuna katugambo nina osoka ne webuza ono namufuna antia nze ya mkwa na ye ya mkwa na. Okay. Abo chitegira. Nti, wembanga tisa mkwa na chitegeza. Nabala basu ulo kubanga ba mkwa na. Wembanga nze ya mkwa na chitegeza nabala nsu ulo bakwa na. Abula, it's all about trust. Trust eriruda wa kubaya deneo bato kutoli mubia music. Okay. Nawe kangambe gutoli muimbi. Teba kwa na, obato kwa na. Ani da teba mkwa na. Nze mkwa na. Zee nkwana. Okwana. Aha tochiraba nti nawo okwana. Ate gwe no oli bulungi wobo okwana. Olw'ensonga nti olina obulamu buli bumu. Nti okwana ekipya n'ekikadde. Kyenjagadde. Kyoyagadde. Naye ate waliwo abamu nga bo bambi musajja wattu. Atulawo amasimu ne gayiki amasimu ng'emitwalo n'emitwalo. Bwe kityo. Okay. Kizibu gamba nti no yagala ono bole kono. Kwabo gamba kwagalo bogina tandika kwagala buli ekijja abula ateno kwana era abagamba ono ankwana abayimbi nagobera kwecho okitegeera kati ogenda okumaliza ngo sigadde bwogo era kye mugamba nti noba tuba n'abakazi bangi sibwe kibeera okay. Yeah then nakirala owaliwo sinyale badegena mase nakuzino eyomwala princess Becky Jiko chemanyo mumanyi yeah. Lwaki nudes z'abayimbi naba bageza kufuka ba artists omuntu wagala kufuka celebrity zesinga okulikinga kakati kwecho kambuze bilinkinga bitya semanyi anti bafe bangamye anti bawe yabikasukayo lwaki labige abo upcoming bamwenye hey no kiki lwaki mwa bali kamanya mfungo bitinga kutonya ko byamu kakati nze chenjo gamba anti omusteady musajja nga ategera nga sobola okuteeka ebintu by'omuntu gali abadde ko na relationship kati abiteeka abantu abalowooza ki babiteekayo sirabangako kuba bonabona bagenda bebataddeyo babagamba okuleeta babitaddeyo kuba abeera amaze okuswaza oba tukyalina kyotaasa oba tukyalina kyoza kati bwabanga katugambe takoze ki amaze obiteekayo lwaki omuntu oyo yaba tamutuleetera namututeera ku meeza nti ono yabitaddeyo abo kitegeera nebo nabona abaze bebateekayo sirabanga kagambye nti no ono nze yabitaddeyo gwali okirabyeko sitera mbuzi zaali okirabyeko sikirabangako tokiraba akati gwali ogamba mbabi muteereddeyo nga tasobola tuleeteraani yabitaddeyo kati gwe ndowooza yetugamba etya nze ndowooza yange just ndo omanyi mu music bayi aba mboba mu industry ne yaffe mwetuli eya entertainment waliwo engombo gye tugamba mbu amawulire amabi oba amalungi as long as mawulire gale tamanya kati osobola okwekanga kyekyo abateera oinamu ekirowoozo ekigamba nti abayimbi bano oba ne babagolofuka ba celebrities mwe mulikinga ebintu byammwe ya tusobola okubyeteerayo ffe ffennyini
kuba tuyina endowooza egamba nga nange sejemu nti amawulire amabi oba amalungi gasobola okuwa erinnya. Kuba oli akumanyira mu bubi perception embi n'akukola ki n'agamba junior okitegeera oba omaze okumanyira ate kasa omuntu amanyira agamba nti kimalidde ofuuka star abaredde exactly ate naddala abawala abawala bo bakola kyonna yeah omuwala ye muntu asobola okwagala omuntu nga alina siriimu nga nekyanoonya linnya alifune exactly n'agamba nja kweyagalamu emyaka ebiri ogwokusatu nfe nga yewadde ne deti wafiira oba okifuna. So by the way abaana abawala oba abalenzi tetwetaaga kubeera nnyo nti twagala linnya erinnya erinnyero ery'obubi at times teriba ddungi oba okitegeera oba mbire muno oba otekewo embiri eyokuyisa muntu amaaso omulaga ensi omukube mu nsi ngaomukuba mu ngeri embi mbuolw'okuba oyagala mulaga nti oli wakabi it's not good. Bwe kiba nga ekyabeki si eyabitaddeyo nga babimuteereddeyo eyakikoze mubi eyakikoze mubi kuba okuteekerayo munne ebintu bwe bityo it's bad kibi bw'oba nga mwayagala n'eyo byammwe ate okubikwata okubiteeka mu lujjudde ngo ali bwereere it's very bad abula ate bw'oba nga beki gwe yabitaddeyo naawe it's bad kuba jjukira teri nsi egenda kukuteeka mu kitiibwa teri muntu ajja kukuwa kitiibwa oba kitegeera era bambi kuba manyi ffenna tubikola ffenna tubikola ffenna twekwata bu nude kumuntu gw'oyagala ya tubikola ekyo kyosijja kulimba we do things ebisenge bino biraba ate biwuliriza ekyo kimanyi ya ok nkifuna bulungi nnyo kati mbadde njagala kumanya currently ki ekigenda mu maaso music wo music wange nina akayimba akapya bakayita mpedde ate era nga nkyaleeta obulala bungi abula kimu ensonga lwaki ndwawo era abawagizi bange bambi mwena mwena abampagira mbasaba kimu mweyongere kunjagala era nakunsapootinga nsobole okubaako wentuuka yena yina nga manaje oli eyo ngaolina sente zozeewulira wendi amaproduct wendi nga tojja mu bubi kunkuba kigo naye nga ojja kumpagira kirungi ate era nakunteekamu sente kirungi wendi osobola okujja wendi osobola okunoonya muganda wange ono aba asobola okuntuusaako obulungi nnyo ya bwe kityo nkyaleeta music omulala mungi nnyo ate omulungi ennyo yensonga lwaki ekiŋŋaana okubeera nti ndeeta kingi kingi saagala kuleeta bintu biri afbect ya ate kyalo oluusi mba nina ekintu ekirungi naye ngaoluusi akasente sikalina bulungi kyovula nateekawo bizinensi eno sobole okuba nga nayo nsobola ogikka mulamu abula ate bwe naagikka mulamu ennyo nyinza omaliriza nga ate naye egudde oba okitegeeraatyongere obayita obagambe bajje bagula emibaazi abantu mujje mumpagire bannange baganda bange bamwena mwena abasama baveeyo banaye London Sweden Denmark Dubai. Australia Dubai America Abu Dhabi Jordan Oman Turkey by the way bannayuganda bannaffe mwenna muli bakabi nnyo naye nga naddala by the kansoke neeyongera okugirako abe mu nsi eza buwarabu baganda bange mugume munywere buli kimu mukigumire oba mbeera ki naye awali okufa toguma awali okufa dduka manyi bagamba waliwo olugero olugamba omugumu aba akaaba ngaabomunafu basanyuka aw'omuti aseka womuti aba aseka kikyentegeeza nti omugumu asobola obasola omugambo laba waliwo engo agasha engo nyinza ojjukuba nze nengitagenda nemuwa tadda naye omuti aba yadduse edda nga namugambye oba okitegeera bwe kityo awali okufa togenda naye nga mukama mmanyi alinammwe oba allah alinammwe ya ya Uganda lifestyle kwetubeera omukulu Jovan Luzinda akabadde katoka akawungeezi wanemakindye opposite vox pop bakita vox lounge nga wakava ku paka last abayimbi bakuŋŋaanira makindye vox lounge opposite nekubo nozalikira kalenda walina wenyininyini waba obuuza edduuka Jovan Luzinda n'ekipanda ajakiteekawo mujje mumuwagire these are artists
bibakola ebintu mu music ne babijjamu. Music si mwangu, tosabira ko myaka 5, obera ko gumwe biri nosoka no nyuka. Wase Manuel, Biva Organic ku Jessica Beauty Center, bibatusa ko binabena. Mwe bale nyo kubanga mtu goberera eduka lino le mulaba ko mujembo wagere nga tonunji ebito bya birunji nyo bale ne viva bya dala biva organic biva organic bya dala bayite bejanjabe era mujembo janjabe mwana era singa mumanyi mwandize ge mazima matufu bantu banji bayine ndwade nga tebagala ziraga naye mwandi bade mujja ku omanyi kigao chimbo nyanya viva chiri biva organic ku Jesco Beauty Center Dr. Senjobe organic Dr. Senjobe mwana ne dokita goli wadala chechemu bolwalanga naye gene bokujanjabe kale jibanzijanjabira laba nono ola bajoba ni bamujanjabira biva kwani ubere bulunji